katugende maso owayo mukulembeze kasita asuka emyaka esatu aka nebwe jibeere ebiri okulembera millions abantu abate wamatu alaba yabe nako enkaga abo anti kati atenga ba professor atoli mukama musasi atoli ki so kwegamba abamugezi nobote okusobola abantu abaali bamwetolodde bali ba graduates bonna bava mu family engaga bakunuka bamagezi bonna naye omusajja asobola okubayitako n'abakulembera gwe baajere galulimu kusooka yes paga n'abakulembera kakati mu byonna kye njagala okutuukako nti ebyafaayo bino bikyamiziddwa bwe tutuuka nkaaga mukaaga ebyamuleeta byali bingi tulabye Obote muganda we akena adoka alina akatabo kawandiika from Obote to Obote ngoyagala okumanya obukaawu yakawandiika oba kyawandi yakawandiika dda right. Mu kinaana naye ngaoyagala okulaba Obote yaani ku Buganda ke katabo kali obukaawu ku bwakabaka bagayita magombe boogera ebigambo ebi kati olw'endowooza eyo gye baalina bino ebyajjawo amasaza biki byawabuwe Obote opportunity ya Obote era njogera nnyo ku Obote Obote ye muntu atayagalanga muntu amuliranye ku shininga. Ya bwe wavanga yoboti nga kakonge yali naye wa UPC secretary general wa UPC nga mobilizinga muntu yamukubatale Abu Mayanja Obote yawa Abu Mayanja amageza asale dira ave mu UPC de Mengo. Wa Mayanja nkanja amalo no Abu Mayanja amalo kudde Mengo. Obote atandika omusajja wuyo ali kubya Mengo ali obyobufuzi bye biri localized. Atenga yomuye yamuwabula. Bwe yakulengera nga nti ovayo omuntu ono asobola okwesimba wesaawa yonna yes asobola ekibiira okugira zentalo zaabwe ne Grace ibingira byebyo byonna kati nkaaga mwena gwalimu ebintu nga bitaano ebikulu bye tutajjayo tulowooza amasaza gokka agaabula nkaaga mwesatu okwemulugunya ne kutandika okubeerawo nga UPC etandise okuleeta polisi empya naye nga teyeebuuzizza ku bakewaayi bwe baali bonna mu gavumenti netandika okujja bannabyabu netandika okujja abantu okusinga bantu tribe by the way mu areas ezimu sectors eza government ngeteekawo baabwe waliwo Timothy Lwanga yali mukugu nnyo mu bya police nga amanyiddwa ataliono nebatamuwa nebamujjako n'atafuuka inspector general wa police nebateekako omulala nga averi ebitongole byonna ebyamaanyi nebitandika okuweebwa abantu abalala olwa mawanga gajjidde ddala Obote omutandisi w'ekigambo ekiyitibwa tribalism bw'osoma obulungi yali ayitibwa mwami Obote yennyini bingi ebyo tulifuna olunaku tulibyogerako sirina kwekubira kwonna kubanga neno yonna buli ludda ngogerako so n'atandika Obote ng'alina ye kyalengera nkaaga mwena ne wabeera okujeema kwa magye Obote ne kumuwa advantage na kukozesa nga maze okukukakanya wansi na kukozesa n'agoba mu bantu tribe biri mu buwandiika ebyo byonna n'atandika okuyingizaamu ababe kwe kusembeza Amini gwe yalaba nti kyuma kye ng'alina kyamutegekera mu maaso ate oluvannyuma Amini naye yamubaza yes nsobola okugamba nti baali bakyalina mu Lancaster House bakyateesa ku bya Uganda Obote ng'akyadde ne mu Isirayiri abasaba byamagye buyambi bw'amagye ebigambo ebyo gunda nga tanabana ku tanaba naye amaze okulengera bwe tukwatagana ne Buganda akalulu tujja kawangula national anthem ya Uganda omanyi gye basooka giyimbira si ku ttaka lya Uganda basooka giyimbira mu Isirayiri gye basooka giyimbira kwega nga Obote akyaddeyo n'adda n'abyegaana n'agenda ku gavumenti ya Bungereza agisaba nti bwe tumala okutuuka mu kwefuga twagala amagye fokasi ye ng'eri ku magye amaze okulaba ebyobufuzi ebiri mu Afrika engeri gye ojja okubisobola n'okunywerera mu buyinza olinakwata amagye Buganda ye eri ku kibwerowooza we wanaabeerawo ensobi emisango egitoole mu kkooti yeemulugunye protestinge naye olinga nakyalengera kati nkaaga mwena mwalimu ebintu nga bitaano ebikulu abantu be baakuba amasasi n'akulabye bagenda okukkakana abasinza okukubwa Baganda bataddewo okubuuliriza Felix Onama kiti ekyo bakyogera nnyo okay omusirikale yali mujaasi ng'akwana omuwala yali mutoolo ne bafuna obutakkaanya bwe bafuna obutakkaanya mu keegugungaako emmotoka za poliisi oba baziyita batya ne zituuka vaani bwe zaatuuka zaakuba bukubi masasi bwe zaakuba abantu n'abaali awaka mwe mwali taata wa Brian Kawadwa
naye amasasi mwe gamukubira abaganda ne baganda lwaki abantu abasinze okufa bonna baganda ne bateekawo okubuuliriza kwa kantinti kantinti yali mulamuzi bagenda okukumaliriza okubuuliriza ne bagamba nti okutibwa abasinze okutibwa baganda Fedex onama naagira ng'erinnya kumpi wendi n'agamba nti amasasi bwe gakubwanga gaali gawandiikiddwako ekigambo to whom it may concern. Sote gali konti. Aba nabe baya chisubi. Chisubi. Nabe motoka neba tomero gendo kukaka naba singa baganda beba fude. Mpuli la katine kati kirono wa Buganda mwayali. Mwaku bawo ne mwami sekandi. Edward na ibe bawo nao. Kati ebintu ebyo nebijanga bikolwa. Kati bino byonna bi ebye Kongo. God yali yabidwe Kongo. Eyo batekera bise mu parliament tutekewo okubuliriza. Okubuliriza jukira nkaga musanvu okulonda wagenda kuddawo okubeerawo okulondebwa. Kati obuta alengedde okulondebwa. Era mwasajiza parliament mwekiri omwami bali bamwita AM Okero ngava mu West nayo. Aleta nkaga mukaga. Ekiteso nti bannango kulonde teka lyo kulonde lyaliwo mu 5 mu 8. Eteke lyo tulikyuseemu liwa abakulembera okulonda okubba obululu. Obota ayimirira. Hagamba nti Gokero gwani bayomba amuvuma mu parliament. Gwani ayogera bino. Nze singa okumanya bino sigwe. Kaga obote alengera okulonda kwa nkaga musanvu. Atobu wagizibwe mu Buganda buweddewo amanyi mu bulinge litajja kuddamu kulondebwa so kati bino ebyobukyankala nonkaga mukaga bingi ebyetyobekamu obuto okutuuka okujja Edward Mutesa kuba president nkaga abawandiisa abalala balabye byowandiise bino byogamba nti bo tebabiteeka mu bitabo byabo okay kwe gamba abawandiisi bonna bagamba nkaga mukaga ava ku masaza agabula nze ngamba nedda era ensonga zonna nzitaddemu Echo kyayongerezaako bwongereza. Kyalinga entiko ya byonna. Sinalaba y'omuwandiisa agamba nti nkaga mu musanvu wali okulonda okwali kujja. Era obote yalina okukola ekisoboka. Era mu kukakana yagamba tetwetaaga bammemba paliamenti abamu batandise okwogera. N'abagamba tetwetaaga kulonda kubeerewo kubanga enkyukakyuka ezize z'amaanyi nnyo ebyokulonda biveewo. Ebintu bino mubisomesa abaana oba mubasomesa ekyennaku ennyo Napoleon bisomesebwa naye ekyennaku ennyo nga abawasomesa bonna bwe bakozesa ebitabo ebiriwo ebiwandiikiddwa era nabo balina kubijjayo ng'ebitabo ebiriwo webiri era tekikwewuunyisa abawandiisa okutuuka okugamba nti kwe gambo gamba nti Edward Mutesa okuwangangusibwa kwe kuba yalina endowooza nkadde ennyo old fashioned kwe gamba n'ebisomesebwa nabyo ebimu mu byafaayo bya Uganda sibirambike byebintu ebyo ebyampaliriza nveeyo n'ebitabo bino biwandiikibwa kampani ebifulumya bagita yes Nisi Publishers bwowandiika egula oba kampani no kampani kati publisher ya bitunda okubitunda ne byonna byonna ebirala bannayuganda tetusoma bakyabagula bannayuganda tebasoma era ekitabo si kyekintu kino njagala okubuulira abantu bangi bwawulaba ng'owandiise ekitabo kino nange njagala kubeera muwandiisi ekitabo kyekintu ky'oteekamu ssente nga tozisuubira mu bwangu ekitabo kiteekamu okiwandiika for legacy naddala mu Uganda mu America bwe mbagamba mikwano gyange nti mpandiise ebitabo bwe biti bampita mugagga nnyo naye sinatuukaewaabwekwata oli awandiika akatabo katini nnyo bwe kati n'afuuka biliyoniya n'afuna ne holiday n'agenda naye biliyoniya naye kati wano mu Uganda okusoma kutono okw'abantu naye for legacy nange kati banga sayo mwami walusimbi tewandi mpise wani senga tebibadde bino naye kati bino parliament ebitabo bino yabigulako biweze ebitongole ebinene nange muli nenyumiriza nti nzani abantu ba professor kine yakiwa forward professor Kanyeihamba kine yakiwa professor Sente Zakajubi ekyennaku te yakisomaako manya te yakisomanga kiwedde yakisoma yes nakiwa forward ndoza kintu kyasembayo okuwandiikako kati senga tekubadde kuwandiika bintu ate biwa magezi ate amini ono ate ebibya naye biwanvu n'ebyamini ebyo bigambo biwanvu ddala bino webanyumya nti amini yali waliwo olugambo lwayitanga amini yali ali abantu tewali obuzibu obusinga obungi nti omuzungu wakuwalana akwogerera era abasinga okuwandiika ebintu ebingi ku amini bazungu
bawandika nga waliwo okutibwa kwa Nanziri Makerere. Bagamba okutibwa abantu ng'ebikumi bitano battibwa kwolwo bwe bagamba abazungu bwe bawandika. Abazungu bagamba nti Amini yatta abantu abawera emitwalo ataano, si kituufu n'akatono. Mu bakulembeze abakulembedde Uganda, Amini yandiba okay, kaneme kigenda mu nnyo, kanki comparing bweti nti mukolaba okwanga obote yatta abantu bangi nnyo abakubisaamu emirundi mingi okusinga Amini. Ddala. Ekiriwo kwa Amini kati towulira bino bikinywa bye bayita kinywa musaayi. Hey, abantu nti gundi bamuyingiridde mu nju ye ne bamutta. Kati byonna ebyakolebwa ku gw'Amini ebyengeri eyo. Babibalira kwa Amini. Naye nga Amini sigaana okusinga be yatta baali bakyoli, naddala abali mmaje mu mabaraksi yabatta. Naye ebintu bingi Amini ayita bannamawulire 7-3 abayita abagamba nti bannange bangamba nzita abantu. Naye ekyamazima abantu be banteekako nange ndabirawo nga babasse. Naye waliwo abantu abava e Tanzania n'amenyako n'abamu amannya. Musome Voice of Uganda 73 mujja amawulire gano mwaka ivuje egali amenya amannya. Ti abantu abo be bajja kuno ne battaki ne batta abantu naye babinteekako. Well, we cannot exonerate Amini. Tetusobola butamujjaako misango kubanga naye embala ye mulaga yali musi. Nkaga mu ebiri tulaba uyagende Karamoja natta abakalamoja abataliiko musango. Nagenda mbachukuyu ya yabakola Amini ngo muntu yali musi yali mutemo na ibinje bimutekebwako ebitali bitufu. So Amini ekirala obuyinza abo okusobola obuberamu emyaka ejo yali nakutaira naye abantu bachi banji naye ata Amini alinakukolebwa si kye kyalinokolebwa senga yali muntu ayagala demokrasia ekireetera okutta enfuga ene ya demokrasia amawanga gana agakuze gajiraba nga yenfuga esobola okujja entalo mu ggwanga ng'ekoleddwa mu bulambulukufu. Bwe mulonda omuntu n'ajja n'atabagasa omulundi omulala temukola ki? Temumulonda. Naye omuntu bw'ajja mu bukulembeze nga sitajjidde mu demokrasi ajja kubeera nammwe ebbanga ki lyonna. Kati bo bali ne bakiraba tuteekewo enfuga eya demokrasi. So kati Amini olw'okuba yenfuga gye yagenderamu eteri ya demokrasi buli eyajjangayo omutwe ng'alaba asobola okugira bw'ati ng'akola ki yang'afuna engeri gy'amugjawo. Naye Amini naye waliwo ebirungi bye yakolera eggwanga ya ebirungi ng'ebimu bye tusobola omujjukirako. Waliwo ekintu ekitayogerwako, Amini yatuzimbira emmeeri 5 ziri ruzira wano. Emmeeri esatu ezo nga tekuliiko bbanja wadde tetujja kufaayo ssente yazeewola wa oba teyazeewola baazi muwa oba baakola ki naye tekutwali nako bbanja wadde eri n'azizimba ne zibeerawo. Emmeeri ezo buli mmeeri egendamu ebyana by'eggaali y'omukka 24. Kenya tekikolangako kuzimba ku ssente zaayo. Tanzania tekikolangako. Bali ku mabanja. Emmeeri ezimu zaaliwo mu Colonial Times. Naye ye n'azizimba n'addira bannayuganda n'abatwala e Belgium ne babatendeka okuzimba emmeeri be baasooka mu East ne Central Africa. Era n'addira bannayuganda be baasooka mu East ne Central bwete ba Africa okubeera nti omuddugavu asobola okuvaano n'agenda n'asuubula e Dubai n'asuubula e China. Haba Tanzania batandika butandisi. Bana Kenya batandikiriza oke batandika mja kinana au mu. Naye nga Amini ye yasooka. Kati abakulembeze bano bonna balina ebibi byabwe. N'ebirungi. Naye balina n'ebirungi byabwe. Right. Ekitabo ekirala kye kino simanyi Wells of Wisdom. Yes. Kino ndoza bisoko naye bira byonna bya luzungu. Yes. Oba kiki? Ate bino nga birungi nnyo okusoma mu lulimi olunnansi. Esem. Kakati ekitabo ekyo Wells of Wisdom. Ekitabo ekyo nakikunganya nga nkyali mwana muto mu P5. Kati buli nawulira nga omuntu nga ayogedde tuziita sayings oba kwotinga nungi nnyo. Yes. Nga nungi nnyo nga njiwandiika wansi. Naye nga simanyi nti mpandiika ndikola ekitabo gye bujja. Kati nga nzija nkola kimbi kunganya. Kati ne ngenda okusoma ndi munadini nagenda okusoma mu seminary mu theology ne mbifuna mu degree. Era ndi musomesa. Kozi nabyo bisomesa. Yes, ndi musomesa mu Bible colleges. Okay. Kati we nagenda okusoma e basomesa bali ba America. America omwe nabimulaga ko nga biri handi written. Naagamba nti ekintu kino kya muwendo kikole mu ekitabo. Sebo ne nzija mu luvannyuma ne nkikola mu ekitabo. Akataba ako ne simye nzaani nange. Abantu nga ba mirundi esatu abangamba be namanya abakakatonera President Museveni.
A person who is preoccupied with money has lost the meaning of existence. Yes. Ntyo yeyenyumiriza mu senti. Yes. Amakuru g'obulamu tachagalina. Era katabako mulimu bana Uganda banji benateekamu. Saagenda bugenzi nti ku internet akatabako nakakunganyiza emyaka egisoba mu 15. After marriage, husband and wife become two sides of a coin. Yes. They just can't face each other. Yes. But still they stay together. Abantu bafumiga na babange nusu. Yes. Eriko enjoy bid. Eh, we mutegendereza ekiseera kisobola okutuuka. Songa ate yandi badabalaba. Tunulira. Na yate zonna ziri ku coin. Yakalimu ebintu bingi nye ebisesa, ebisanyusa, ebivudde mu kulaba. Omanyi okubeera omuwandiisi omulungi ekisooko lina okuba observant kwegeye buli ky'otunuulira n'okyekebejja kino kiki kyenzijamu ekyokuyiga kati ekyo kikuwa inspiration okubeera nga kwegomba okuwandiika kutambuliramu ggwe ebirala okola ki ng'oggyeko okuwandiika n'okusomesa ebirala ninayo business bwange obutonotono bwesijjako. Oli minister mu kanisa? Yes. Ngamba muweereza atali minister? Yes, ndi muweereza. Nayawulibwa mu 95 nga maze okusoma ebya theology ne njawulibwa aba Reformed Presbyterian Church. Mm. So be banjawula era naye kati ndi mu kanisa abagiyita Gaba Community Church. Okay. Yes, mwempeerereza ng'omusomesa wa Bible. Tukatugiyita evangelical. Evangelical yes, Church. Evangelical Church. Okay. Yes, seven. No Obama na yewa muandika ko. Chewunyisa ko Obama. Obama nga neba na Uganda abasinga obunji doza kyenda mu batano tebanna mmanya. Obama ntandi ko mmanya 2004. John Kerry yali agenda okwesimbawo. Amuyita mu convention yabwe yaba Democratic je balina. Mm. Obama wa speech nga mpitirivu obulungi. Omanyi ngoberera nnyo ebintu. Kati speech ne nkwatako. Na ingendo okulondola Obama yesimbyewo mu okujja mu Senate ya America bo yesimba we bigambo bya yogera ne manya yagala kufuka president. Mm. Kakati Obama ne ntandiko muwandika ke kitabo. Mm. Obama bamulayiza 2008 akatabo kano kafuluma olunako olwaddako. Kakere wamwo okufuluma kandi furumye nga tannaba kulayizibwa. Bwe wali wawandika dda. Yes, nali namuwandika kodda. Nga nzija nga mugoberera tu abasenga tubugumira tumaze kulaba ya tumaze kulabako bweru kyegagamba esebo webale kujja neyanziza nnyo mukwano tukoze bulungi neyanziza ddala okumpa akakisa kalina ebitabo abantu babigule biri mu bookstore yes ebitabo bino biri mu bookshops zonne nene Aristock Mukono bookshop biri ne mu Uganda bookshop ne supermarket sezimu naye mu banga tono bigenda kubera ne ku Amazon online. Okay. Nga nabyo tusobola bifu na bikubibwa nisi publishers. Tweyanzanyo. Yes, sir. Oye mukulu Godfrey Nsubuga, EN. Musajja muwandiisi wa bitabo, musomesa, awandise bitabo bingi. N'abaana abali mu masomero mumumanyi, ebitabo ebya history, CRE. Omukulu ono y'omu ku babiteekamu obwongo ne musobola nammwe okufunamu ebibuuzo bya UNEB ne mubiddamu nga kye mwogerako mukitegeera bulungi. Okutuusa omulundi omulala ebadde tuwaye nze Frank Walusimbi. Mubeere bulungi.